Weekend ab'ebyokwerinda batuuza olukungaana lw'ebyokwerinda ku ggombolola y'ensanja okutema empenda ku ngeri gye bayinza okumalawo ettemu ly'ebijambiya mu Town Council y'e Kyengera. Tugenda kunoga ddagala nammwe tulwanyise bumenyi bw'amateeka wano biggwe ddala. Ebikolwa ebyaffe bye tukola tubijja ku mawulire ge tufunye. Olwaleero abatuuze b'e Maya mu zooni y'Empiringisa basoze kutebuuka olw'ab'ebijambiya okubalumba ne babatemaatema kw'ossa n'okubanyagako ensimbi era abandika buze kata okubamiza omusunga kati bali ku bitanda bapookya na biwundu. Babadde bawera kuba basoose kuyingira basatu kati bwe mukulwana ndowooza ne balaba nga tebajja kunsobola bo bokka ne baddayo ne bayita abalala. Nabanjala Maria nga mukozi wa mobile money era nga mutuuze mu kitundu kino abazigu bamuzinduukiriza mu kiro ne bamenya oluggi lw'enju mwasula ne bamutemaatema era ne bakuulita n'ensimbi eziwerera ddala 70,000. Ngenda okuwulira bali siriyas olusooka baludde olwokubiri basanze lusambe batandikidde mu kuntema. Ono gwe tusanze ku ddwaliro BSK Maya gye yaddusiddwa atutegeezezza nti abatembu yabawulidde nga baggula oluggi olukwe kusalawo okukuba enduulu wabula nga buteerere era bwe bamutuuseeko ne batandika okumutemaatema kw'ossa n'okumusaba ssente ze yabadde nazo. Ngamba mwagala ki nti twagala ssente ne mbawa ssente zonna ze nabadde nnina necheka bazze bammanyi wabangambye okola mobile money ki twagala ssente zonna z'olina ne nzibawa. Namazuzi wa nivangambo ina nesimu. Namede nakasimu wapato nafugulidi. Nenkabawa. Nivangambo ina nene. Nayo nejibawa. Bamuliwana ba Maria luno balunyumyanga lutabalo. Engeri abazigu gye babalumbyemu. Okuyingira omwami zadde saa musanvu. Ababadde wabweru babadde babiri. Naye ababadde mulandosa. Ababadde bawera. Ono si eka yalumiziddwa ne Paulo Dennis naye yawulidde abazigu bano nga baggula oluggi kyokka mu kulwanagana nabo ne babutemako olugalo okukosa n'okwonoona endabirwamu z'oluggi bwe. Olwafuye ennyumba n'ajjayo ejjambiya. Olwazza ejjambiya n'atema waliwa n'antema. Olwamaze okuntemera n'agenda. Abatuuze bano bagamba bakubidde poliisi mu kiro ne poliisi kwekwanguyiramu n'ekuba amasasi mu bbanga wabula ng'abatemu babombye dda. Abaana abaakolanga mu ttawo abaalinga ku makubo abayimba kati essaawa zino bayiruddawo bw'olowooza essaawa zino bakola wa olina gwolabako n'omuntu ali wano akolera wano. Kwegamba embeera tuli mu bunkenke obw'ekitale nnyo kyetuliko tuli mu bunkenke obw'ekitale nnyo ate ne poliisi yaffe tukuba amasimu ffe nga baliza bufoosi twatendekera. Niba tumye emirimu kuba ekyo ffe twandibadde tukukola. Poliisi ezen'embwa ezikunga oluusi okusobola okufeffeeta abamutamanya ng'amba bano wabula ng'ampaawo kye bazudde. Abakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwamu Mayor Mathias Walukagga bagamba ettemu lino livudde ku bantu abaagoba mu kibuga nga kati tebalina mirimu kwe kusalawo okwetaba mu bikolwa nga bino. Abaana bano be bagobye ku Northern Bypass be babagoba e Kampala mu Butembeyi abadde batembeyi abatundira wansi ku mbalaza. Ekibuzo kiri nti baagenda luddawa bali eno banoonya survival bano kwe kumpi ze boundaries za Kampala so batambuza bigere ne batuuka wano bali muno wabanguyidde okutuuka era tukyalina ekizibu ky'amaanyi nnyo. Bane tukubiriza ab'ebyokwerinda mwongeremu amaanyi poliisi mukola naye twongeremu amaanyi ffe ng'abakulembeze tuli mu kutya. Ku kyalo wa Kimese gye buvuddeko Dennis Mayanja wamaze dda okussa omukago ogw'enkomerero ono yatebebwa ku mutwe ne mu Bulago ng'abadde amaze ennaku nnyanga ali ku ddwaliro George Well e Kyengera kyokka yagiddwawo n'addusibwa mu ddwaliro eddala ng'eno gye yafiiridde. Bino bijjidde mu kaseera ng'ab'ebyokwerinda bakamala okutuuza olukungaana lw'ebyokwerinda olunaku lw'eggulo mwe baategeereza nga bwe bagenda okukola ebikwekweta eby'enjawulo okusobola okufufuggaza abatemu bano. Hasif Sekiwunga ne Shafik Galiwango BBS Refine ageesigika.